mu kampuni tewasoma biragiro tebakkiriza kwagalanira mu kampuni bakkiriza naafuna mu kampuni nentanikogenda ngaewuwe ewebbirira awo wonna ogezaako funa naye nga tofuna mami wange tamanyi kati lwenasembayo ogendayo nenfuna olubuto kati nze nali sibimanyi nti bubuto butyebyo kasinaazi nkoze sente zange mpulira nziina netuusako buli kimu kozi mami abatasobola kuntuusako buli kimu kino kyewali owulya nga mami tayinza kikutuusaako watoloka ku mulimu lwa kutaano temwakola n'ogenda ewuwe ne mugula ebyokulya temwateekamu kafirimu awo kale kati olubuto lwenkana bbanga ki saawa zino owulira otya mpulira bulungi kozi nokuziza mami wange nayambereddewo ate ono omukulu gwe mwalya naye capati z'okumakya omukulu gyali andabirira kyakabi nnyo nnyo ddala kuba abasinga tebakola ki tebalabirira genda baasi mbeera naye kubalinalufunakozi mami yandaba nga ali myezi ebiri nangamba tipa kuba wakola kino nakimu kola ki ngamba nze ndimamiwo openly nemugamba nangamba naye muvubuka waali nemugamba yesu waali ate akkiriza obeera naawe nemugamba ye akola nemugamba ye akola nangamba kiripa osobola obeera wane waka oba ogenda wa ewuwo nemugamba sinza beera wane obuwo kati kagende ewuwo siki wali osinga okwagala kwesenerako etukote wesenereko kati wesenereko anyway magezi kigowa abawala abakwenkana amagezi gempa abawala banenkana temupapa kale yes topapa funa omuvubuka naye topapa agenda mu bintu ebyo asooke mu ddwaliro mukebeza ndaba right now yes anfuddeko naye olabira sikifuna nnyo kibi kyennyini wembeera ne mami wange abawulira ayagala mpe ku kimu naye agamba akasitaali wani kasitaali wa bawu kasitaali wa muzafaru siye muzafaru naye wausibi fahadi fahadi akannya ako kafahadi kalina engeri gye kagenda mu kutu ng'akakubuulidde n'ogaa ebirala tujja biyiya webale nnyo webalire ddala kuba muwala wa kabi era katubuuze ku ono ali wano ate ku mukwano wali ogenda funa n'owona togezangako kati gozze kikyoyigidde kuba n'abawala ababiri nga gwali wamu yogera nnyo Duncan bwe yagamba Wilipa yali kuwandikira mu bbaluwa n'olisoma ye Thomas webale nnyo webalire ddala abawala bano be mulabye kintu kyakuyiga nnyo gye tuli mu sosaati gye tutambulyamu tusaana abantu webati edda muwala bw'afuna olubuto abantu batandika kifuula mboozi muyaaye okitegeera naye ng'oluusi si mwana muki muyaaye onagambe yava ku kampani n'agenda ewa faadi ne balaba simanyi teremundo n'afuna ono yali agenda funa n'alwawo n'amalaya n'akola ki kirungi nnyo tonamuli ayamuzaalamu amulabirira ne mami yamubuulira naye gwali eyo nga mami omutya
na tatu omute yakambu wala n'olufuna n'otandika okugenda ng'olowooza binaggwa nabiro olubuto lukula ludda muki ne bw'ogenda ng'odduka lulweyongera kujjawa njagala obagambe ekintu kimu waliyo ebintu bijja ebiteewalika tetuli wano nzenze nyini si mwana wa mama wange tanako wampita tata wange yamusangaeyo mu ndeeba ng'agenda ku ssomero n'amuwa ku lift ebyaddirira yeeze kyokola bakugambye toggwamu maki oyinza okuba nga toli mwana wampita naye nga gw'ogenda ositula famire ya taatawo oyinza okuba nga tebakuzaalira mu maka naye nga gw'ogenda olabirira batuubu oyinza okuba nga maama wo tebamuwasa n'ate ng'ogenda vamu ofuka omuntu obuvunaanyizibwa muki mu society baagadde ennyo bawala bazzukulu temujjanga okwo mumekinga ekikiwa nti okuuma obulamu kintu kyaki kya bbeeyi muyise mu mbeera nga si nnungi nnyo naye ate mugifunyemu ekyaki kye njagala okubategeeza kiri kimu nti okusoma kukyasoboka naye ng'oyinza obutasoma bya NCST n'osoma omulimu gw'omuki gw'omu mutwe ne gukusobolesa okukulabirira n'abaana bo abantu ne bagizannya naye nga giri ku life ki experience ladies and gentlemen essaawa eno yennyini katuleete celebrity azannya emizannyo gino egya life telling ng'ebiseera ebisinga gye batambuza amawanga kuva kuno paka America, Canada baludde webbank bazannya emizannyo gy'otula n'olaba n'abaana n'abazadde n'emikwano. Ladies and gentlemen, katubanjulire Madam Ketra all the way from the Ebonies. Assalamu alaikum. I am a young man. Walio kirowoozezza ko nti oyo boyfriend asobola okugattako mu jjawo tubamu akafaananyi nga bagasseeko mu jjawo oli mwana muto otandikidde mu kuzaala tofunye ku ssanyu liri lye bagamba nti ery'ekivubuka n'ogendako awutu ne banno ne mikwano gyo naye gw'olusumbuseemu otandikidde muki okuzaala kitegeeza ekiteeka okoze eki ogifiiriddwa naye okutandikira mu kuzaala tekitegeeza nti oguze nnyo emyaka gijagenda gikulampulampula naye ate oba ofuuse maama kitegeeza olina okukula mu ki mu birowoozo kakati mukwano oyogedde bulungi nti omulenzi afaayo yeebale nnyo naye wali otuddeko awo n'omugamba tukyaleke ewa maama n'owulira endowooza ye wali obadde I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Awo nno wensabira nti kale bw'obuuza ddo osobola
Tubasaba busabi. Dr. Kufu, wabafu deyo bafa ako.
mumusasule mukyasinga okolaki okwagala ekyasinga okwagala nga mweyongeddeyo masasekoma wano kitegeeragana ne bazadde bamukyebasinga obeetaagamu so mumaleko sente bwe zigaana kale atetenkanye noonya omusajja ng'emyaka gituuse ne maama wo naye ayambale kukomesa ndaba nekigeri amanyi oli beegayiridde namwe abavubuka abali wano mamukituleetera kino kigenda erimu Eranze. Oh, you know, you're a child, you're a screen, you're a Ebonies, you're a screen, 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 you're a scre